Bwentu mtuseewo neyongere maso. Mu maso ndabawo wanasika chapati, omdala wali wabasika chapati. Ku mukono ki? Ogwesemanga? Ndabye ekikuba ekikirira nkiyiteko. Otyo wano ndaba waliwo abakyala abasiika oba mputa oba mambangege ekyemmanga awali ebizigo ndabyewo kankuddire mbalamusiza bamaama mujebale gyonna oweno gyali taliiwo omukyala taliiwo oweno taliiwo oweno omukyala tali hate katonye kweka taliiwo boyagala taliiwo bayi taliiwo kiki kyotegeeza taliiwo yagala ki lwacho nne kweka anti nkugambye atunda taliiwo anti nze mbadde njagala gwe maama jevale konyapo webale kupakasa webalire ddala bizinensi yaffe etambudde bulungi ekyo kizaamu amaanyi kale akatebe kaliwa maama sikirizibwa kuyi nga lwaki ntuula wali sooka oleke ennyabo sooka oleke nzira wali ntya anti bakasitoma bange bajja obaziyiza bizinensi singa saagitandika baali badde bajja owa anti otandisa ebintu ntandisa ebintu byange buli kaseera nkubuuza bizinensi sente ze wansaba wagiteekawa nti gyeri gyeri ate kati ntoyagala kundagirirayo ntuuse ate ongobereebweru nga lwaki bizinensi ki njagala nkubuuze bizinensi ki gy'ommanja gye wagula nze sirina bizinensi yo tambula onviire sente ze waŋŋamba nti oyagala kutandika bizinensi ziriridda wazaakolaki wazimpaddi wazimpaddi togamba nti oyagala kunziba tondeekaanira saagala oleekaanire bantu ba kitundu sente zonna wazimpaddi sinnaleekaana ate nja kuleekaana sijja kuvaayo nedda sijja kuvaayo njagala okole ng'emyaka gyo wegiri oli musajja mukulu njagala ompe ekitiibwa nange nkuwa ekitiibwa bw'obanga tompisizza ng'omuntu omukulu kegamba nze neefuula asanyuse ennyo waŋŋamba mwana gwe nti oli lubuto lwange era oyagala sente otandike bizinensi ez'okulabirira omwana olubuto luluwa luuluno tolaba lubuto ate gwe amaaso agaaziba tolaba kati ate bizinensi gye natoolera sente yeeruwa tewali bizinensi sente ze wampa tompangana ku sente saagala ate omumaleko mirembe sente kize wampa gwe obukadde bwange munaana bwe wagamba mpa miliyoni munaana ntandike bizinensi yeeruwa gye nkubuuza tondeekaanira mukwano tondeekaanira obukadde omunaana oba wabuwaani simanyi olabika gwe wabuwa feesi yanjawulo olabika feesi gye wawa sente wajeerabira njagala njikujjukize yita wano kati ondabako ekikyamu sirina ogenda ogenda kuntegeera mpanga ku sente tondeekaanira ogenda eno bizinensi yange ebizigo nze nabyegulira buli kimu lipusitiiki ne buli kimu ekirimu nze nakyegulira wano gwe wapangisaawo sente zonna wazinsaba sente zonna wazinsaba ebyo tonyumya gasiya abasajja batuwanga sente netuzirya naye ndowooza olowooza nti oyogerana toyingirayo oyina kyonoonyaako oyina kyonoonyaako sina kyensobola kukola kino kankikubuulire sina kyensobola kukola oli musajja mukulu tojja mu myaka gyange njagala nkubuulire bw'oli ozitwala nga tewamanya nti no sijja mu myaka gye wana zikujja mu nsawo gasiya kati onoonya lutalo nviira nkuba chayamani wuuli waali bwewali ozinoona chayamani yaliko eno bizinensi yange yakikazi nga lwaki sente zange wazitwala nga okimanyi nti bizinensi osobola ogyekolera eyeyekikazinga abasajja abakulu obuteewa kitiibwa gwe oba olaba nsobola okubeera mukazi wo obaolaba nsobola okwagala nga gayi sente zange watwalanga lwaki wanimba notuuka nokuŋamati oli lubuto leero nkugambye sikwagala njagala nkubuulire kati mpa sente zange nina bannonga munaana bonna bampa sente kati ezizo bakukolera bizinensi eyaabwe eyange tebajja giyingiramu
Yeyange tebajja jingira. Chairmani nabo ono muyita. Sigenda kuva wano. Sigenda kuva wano wali talo lubere. Amanya ndi muwala mulungi nyo sirwana. Ayo bo mulungi bokate bucha nyamba ndagala sente zange. Nja sigenda sina agenda ga. Sina agenda ga. Sina sente ze nakuwa. Ngale business yenu yenyine je wambalira ne kwata sente ne zikuwa. Ali wo mugabaga banyo sente nazikujja munsawo. Kati no sina agenda ga. Chairmani sina agenda ga. Nze gambye sina agenda ga. Sha. Gendo leta.